Rwanda adukure mu gatimatare atushire mu mutima w'ibikogwa umutima w'urukundo mana nzima serukundo aka karere turimwo na karere dukeneye turasabiye amahoro ibihugu byose biri ngaha mu karere kacu turasabiye amahoro ibihugu byose bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko turasabye mana nzima abafise umutima w'ubwicanyi abafise umutima w'ubugizi bwa nabi ubahindure ubakuremo aho gatimatare ubashiremo umutima mushasha tugende mu mwaka w'2024 twese tuvugurure imirumwe tuvuga izina ryawe dushira mu ngiro ishaka ryawe mana nzima serukundo kuri uyu munsi duheraheza irikoraniro ryawe turagusavye ajane umuco umuca kuye ngaha kuri iki kibuga cy'ubuhumuza awushikane mu ntari wabo mu ikomini wabo mu izoni wabo ku mutumbi wabo no mu miryango iwabo gendana natwe tuve ngaha tumeze nk'utumarayika tubaye bashasha tujana akakanyamuneza aho duca hose no miryango yacu duherekeze mana nzima uzana abamarayika bawe umwe wese ajane n'abamarayika kugira ngo ntidutsitare mu nzira turaguhereje rero uwo mwaka mushasha tubere umwaka koko imihezagiro yawe ivyo byose tubigusabye ku izina ryawe we data mwana na mutima mweranda amen Inyuma y'ico gisabisho ca Sebarundi inzamba indwi zikaba zaciye zisamirana mu ntumbero yo gusozera ico Nkwaniriza nategwe mu kwano gafe atugobera iranga kugukiza anti subscribe atete wera byo kunyinga kade osoro kufuna notifications updates president wegwanga area Burundi his excellency Evariste Ndayishimiye ngatuna tero kuyingira omwaka gwe 2024 musajja watu yakirira ku mavivi nasaba nasabire gwanga rie nasabira namawanga aga East Africa agali mu East Africa community omukulu ono yasaba n'agamba nti asaba Katonda agawe mirembe aba president b'amawanga gano bakwatagane ayagala abantu b'amawanga gano bakwatagane yasaba n'agamba nti oyo yenna yenna alino mutima ogw'obukyayi ayagala Katonda muyambe amutekemu omutima ogwagala president Evariste Ndayishimiye ngali ku mavivi yagena maso n'okubanga asaba n'agamba nti oyo yenna yenna ayagala okutaataganya emirembe mu East Africa amusabira Katonda amukyusa omutima amutekemu omutima omulungi amutekemu omutima ogw'okwagala ayagala amutekemu omutima ogwagaliza banne President Evariste Ndayishimiye yasabira nabo bona abali ku mukolo n'abasabira n'agamba nti ayagala buli muntu eyabadde awo olunaku olwo agende maaso n'okubanga adde waka ku kyalo kye mu nsi ye kwegamba nga addeyo ng'alina omutima omulungi addeyo ng'ayagaliza abantu be President Evariste Ndayishimiye ng'alagira ddala nti ali ku pressure atidde yagenda maso n'okubanga asabira eggwanga lye awamu n'abantu be wabula teyeerabirokoona ku President munne ono gwe tumanya obulungi nti yali ku mu kibinja eky'abamaswahaba abamanyiddwa nga NRA era nga oyo President wa mutawaana nnyo wano mu East Africa era ye President agenda maso n'okubanga alete mitawana kubuligwanga kakati Evariste Ndayishimiye yagena masono kubanga gamba nti omuntu yenna ngali mu East Africa musabira abere n'omutima omulungi omutima ogw'ettemu agubajemu abatekemu omutima ogwagala abantu baabwe ogwagaliza kakati President Evariste Ndayishimiye bwatyo bweyasabira eggwanga lye n'abantu be mu mwaka gwe 2023 nga tuyingira omwaka gwe 2024
tujikira Burundi nti egwanga elya Burundi omwaka guno gwe 2022 mwena lihagenda masono kubanga ligalawo border wakati waliyo negwanga elya Rwanda egwanga lino elya Burundi lyalinga livunana president wegwanga elya Rwanda His Excellency President Paul Kagame okubanti agenda masono kubanga supportinga ekibinja ekyabayekera abamanyiddwa nga Red Tabala elanga bano batigomya government ya President Evariste Ndayishimiye kati President Evariste Ndayishimiye yagenda masono kubanga agalawo ensalo za Burundi negwanga elya Rwanda ekintu ekyaletawo okutataganya abantu mu business n'abantu abenjawulo abakozesa border zino kakati President Evariste Ndayishimiye ngakoye abasajja abatemu bamanyo Burundi nti baagala omujja ku ntebe baagala kubanga batataganya egwanga elya Burundi nga baleeta entalo yagenda masono kubanga abasabira wabula webyali nga bimuyitiriddeko nga abayekera aba Red Tabala bongera okubanga bawamba ebitundu ebyenjawulo mu ggwanga elya Burundi President Evariste Ndayishimiye yasalawo okuwa oda boda zigaliwe era wetuogera boda yegwanga elya Rwanda negwanga elya Burundi nzigale wabula kino kyongedde okubanga kikosa abasuubuzi naddala okuva mu gwanga elya Uganda olw'ensonga nti babaddenga bebasinga okubanga bakozesa boda zino okubanga batambuza ebyamaguzi olw'ensonga nti egwanga lino elya Uganda lili landlocked ate n'amawanga gano nagamala nago gali landlocked ate nga bebabadde abantu abagula ebintu okuva mu gwanga lino Uganda wiki wedde government yegwanga elya Burundi yasalawo okuba nti eggalira Kigali nge bavunaana okubanga baagala okubanga batataganya emirembe gyabwe wabula kino kyajja oluvannyuma olw'okuba nti ku kyalo ekimu mu gwanga elya Burundi Western Burundi abantu abasoba mwabiri batiwa abayekera bagenda masono kubanga bakululumba ku kyalo ekyo abantu ne bakafiiramu kakati kino Burundi yasalawo okulaba nti engeri yokka ey'okuyimirizaamu kino kwe kugala ensalo era amawulire agaliwo kigambibwa nti boda zikyali nzigale mpaka kati wabula ebyamaguzi okuva mu ggwanga erya Uganda okugenda mu ggwanga erya Burundi byataataganyiziddwa olw'ensonga nti tebakyasobola kubanga bayita mu ggwanga erya Rwanda nga ye shortcut okubanga batuuka mu gwanga ya Burundi. Mr. William Busura, chairperson of Uganda National Transport Alliance, yavuddeyo n'agamba nti trucks already ziri kati wetuogera nga ziyita mu Tanzania kubanga zigenda mu gwanga erya Burundi wabula kigambibwa nti Tanzania walako okugenda e Burundi ngoyise Tanzania walako okusinzira kuyita Rwanda ngogenda mu gwanga erya Burundi kakati bana Uganda abagenda masono kubanga ate bakabona aboneramu olw'ensonga nti sente zabadde basasula okugenda omugwanga okugenda Burundi nga bayise Rwanda zeyongeddeko we bayita mu gwanga erya Tanzania okuba nti batambuza ebyamaguzi byabwe okutuuka mu gwanga erya Burundi. Stay tuned and don't forget to subscribe.